Abakolinso ekyokubiri esula 5 olunyiriri lwabiri mulumu atamanya kibi yamufuula ekibi ku lwaffe. Ulira okwagala kwa Katonda kwalina gye tuli. Ono atamanya kibi ye Mukama waffe Yesu Kristo. Teyamanya kibi, teyali mwononyi, teyali mubbi, teyali mutemu, teyamanya kibi. Ulira Bible egambye nti atamanya kibi yamufuula ekibi ku lwaffe. Fe tulyoke tufuuke obutuukirivu bwa Katonda mu ye. Haleluya. Tuyiga ku kyokulwanyisa namba 2. Mwanyinaze, musajja gwe, wafuuka obutuukirivu bwa Katonda? Kibuuzo kyange. Wafuuka obutuukirivu bwa Katonda bwe wakkiriza Mukama waffe Yesu Kristo yonna gy'oli eyo? God made him who had no sin to be sin for us. Katonda waffe yaddira omwana we ataalina kibi, ataali mwononefu, n'afuuka ekibi ku lwaffe. So that in him we might become the righteousness of God. Okuyita mu Yesu fe tulyoke tufuuke obutuukirivu bwa Katonda. Olwaleero ddala ddala bw'otambula mu kkanisa ya Kristo tuli butuukirivu bwa Katonda. Mu maka gammweyo muli butuukirivu bwa Katonda, kubanga kino kye ky'okulwanyisa namba 2 kye tulaba kye tuteekeddwa okubanga twambadde nga twesibye ng'abaana ba Katonda. Mwanyinaze, musajja gwe, yonna gy'oli eyo, oyambadde obutuukirivu? Wafuuka ekyokulwanyisa kya Katonda ng'oyambadde obutuukirivu bwa Katonda? Ye, obutuukirivu bwa Katonda wabufuuka mu ntambula gy'otambulamu, mu nneeyisa gye weeyisaamu, mu nnyambala gy'oyambalamu? Wafuuka obutuukirivu bwa Katonda mu by'oyogera? Wafuuka obutuukirivu bwa Katonda eyo gye weeyisa? Baweereza bannange, olwaleero mu kkanisa ya Kristo tuli butuukirivu bwa Katonda ddala ddala bwe twekebera? Ulira, God made him who had no sin to be sin for us, so that in him we might become the righteousness of God. Yaddira ono ataali mwononyi omwana we n'afuuka ekibi ku lwaffe. Yamufuula ekibi ku lwaffe fe tulyoke tufuuke obutuukirivu bwa Katonda okuyita mu Yesu Kristo. Ddala ddala twafuuka obutuukirivu bwa Katonda. Abaweereza abaleero omuli abatume ba Kristo, ababuulizi b'enjiri, abasomesa ab'ekigambo, bannabbi ba Katonda, abasumba n'abaweereza abalala mwenna mu mubiri gwa Kristo, yonna gye muli, bwe tuba nga tuyimiridde ffenna ne twekebera, ddala ddala twafuuka obutuukirivu bwa Katonda mu bye tukola byonna. Tuli butuukirivu bwa Katonda. Njagala ekyo okyebuuze, bye tukola olwaleero ng'abaweereza ddala ddala byakulabirako eri ekkanisa ya Kristo ey'enkya, abagenda okutuddira mu bigere? Ddala bye tukola byebyo ebyatufuula obutuukirivu bwa Katonda? Olwaleero abasumba badivoosinga, baawukana, sitaani yeegiriisa mu maka g'abasumba, baawukana. Ddala obwo bwe butuukirivu bwa Katonda? Ng'okyawa ono n'owasa oli, n'okyawa ono n'ofumbirwa omulala, obwo bwe butuukirivu bwa Katonda bwe tulaga olwaleero eri ekkanisa ejja, ekkanisa y'enkya? Nga mu kkanisa mulimu abatamiivu, ddala ekkanisa tugisimbye ku butuukirivu bwa Katonda. Baweereza bannange, ddala twafuuka obutuukirivu bwa Katonda bwe twekebera? Oba tujja buzzi ne tuzina, ne twesiiga ebisooto, ne twesiiga ettaka, enkuba n'etukuba, naye nga munda mu ffe temuli butuukirivu? Bannyinaze, basajja mmwe,
bana mwabo obuwala ab'obulenzi mbegayiridde olwaleero tukomewo eri obutuukirivu bwa Katonda, tufuuke obutuukirivu bwa Katonda. Wulira olunyiriri lwa Bayibuli lutugambye mu Bakkolinso ekyokubiri essuula ya 5 olunyiriri lwa 21 nti ataamanya kibi yamufuula ekibi ku lwaffe, ffe tulyoke tufuuke obutuukirivu bwa Katonda mu ye, mu Yesu. Abasumba bye mukola ddala birabisa obutuukirivu bwa Katonda waffe, obanga naffe batusunga nga batusongamu ennwe, batusongamu emimwa. Mbegayiridde tukomyewo ekkanisa ya Kristo eri obutuukirivu buno. Kyekyamutwala ku musaalaba, yafiirira ffe aboonoonyi atuweemu obutuukirivu bwe, ffe abaali tetusaanira, abaali tetugwanira. Bye tukola olwaleero, ennyambala gye twambalamu erabisa obutuukirivu, omuwendo ogwo ogwaweesaayo Mukama waffe Yesu Kristo ku musaalaba e Gologoosa. Bye tukola olwaleero, abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi, abasajja n'abakazi nga benda mu kkanisa balinga nkoko, benda mu kkanisa ennaku zino, ensangi zino, ebirayiro okusooka leero mulimu n'abasumba, abatume ba Kristo, bannabbi, oba kati abo tugambe nti beeyita bweyisi, beeyita bweyisi, baava dda ku ndagaano ya Katonda, bakola byabwe, mbu bakola bibanyumira, ebibasanyusa. Abasumba tebasonyiwa, tebeenenya. Mu kkanisa olwaleero temuliimu kwenenya kwa nnamaddala. Mu kkanisa olwaleero ekibi kyegiriisa mu kkanisa ya Kristo olwaleero. Ddala ddala twafuuka obutuukirivu bwa Katonda. Kye tukola olwaleero, entambula gye tutambulamu, enneeyisa gye tweyisaamu, abantu kati batiiririra bantu. Osanga omukazi nga tassaamu kitiibwa bbaawe lwa mikwano gye, abeera olaga ate mikwano gyange ate bbaawe ye agamba ki. By'okola bisanyusa omwami wo, by'okola bisanyusa omukyala wo oba mukazi wo, bimusanyusa? Oliwo ku lw'abantu, by'okola bisanyusa Katonda wo? Biraga obutuukirivu bwa Katonda. Mukazi gwe, musajja gwe, otiiririra bantu, osaamu mikwano gyo ekitiibwa era gy'okulembeza mu kifo kya mukazi wo, mu kifo ky'omwami wo, mu kifo ky'omwagalwa wo. Abantu baliwo banaalaba batya? By'okola ddala bw'obanga oggyeeko abantu, biraga obutuukirivu bwa Katonda mwannyinaze. Bye tukola olwaleero ng'oggyeeko abantu bano be tutya nti banandaba batya nga nkoze bwe nti, abantu olaba ng'oswala ng'olina by'okoze ate Katonda ye omutadde wa? Mwannyinaze, omutadde wa? Musajja gwe, mwana gwe ow'obuwala, ow'obulenzi, wafuuka obutuukirivu bwa Katonda. Tuyiga ku weapon number 2 oba element number 2 in the armor of God, that is the breastplate of righteousness, obutuukirivu. Twafuuka obutuukirivu bwa Katonda, oba tuli ku butuukirivu bw'abantu? Banaalaba batya? Banaawulira batya? Guno gwe mulembe omwonoonefu, naye ng'ate mwe tuyina okusitukira, mwe tuyina okubuulirira enjiri. Mwonoonefu naye ate gunyuma bw'obeera ng'oli mu Kristo, bw'obeera mu Mukama waffe Yesu Kristo, gukunyumira ng'otambulira mu butuukirivu bwa Katonda. Mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu, omulundi guli mu lukuŋŋaana lwaffe olwaggwa twabuuza nti obutuukirivu kye ki? Obutuukirivu kye ki? Wafuuka obutuukirivu bwa Katonda n'oleka byonna? Guno omulembe ogunyuma guli mu social medias nyingi, social media platforms kwe tugabanira ebintu, okuyita ku kompyuta zaffe, okuyita ku masimu gaffe, abalala bazituusa paka ku redio ne ku TV. So gwe mulembe ogunyuma, naye mu kunyuma kwagwo ddala tulabisa obutuukirivu bwa Katonda. Bannyinaze, mikwano gyange, nze nnina bangi be neetaba nabo mu kugabana enjiri ya Kristo
enjiri ey'obwakabaka bwa Katonda, okuyita ku masimu gaffe, okuyita ku computers zaffe. Naye kyewuunyisa nti abantu abasinga mu gurupu ez'okusaba ze tugabana nazo ku social media platforms zaffe baziddukamu, bazivaamu nga bagamba nti okwo kuliko message nyingi. Naye ng'ate ayinayo social media gye yeegattiramu ku Facebook oba ku WhatsApp oba ku LinkedIn nga naye bagabana bya buwemu ebitalaga butuukirivu bwa Katonda. Ebyo byo tebijjuza masimu gaabwe, message ezo zo tezijjuza masimu gaabwe. Ekyewuunyisa, mbalina bangi nze mikwano gyange bendabyeko esimu yaabwe bweyitako obubaka obw'enjiri ya Mukama waffe Yesu awe ejja kujjula, bweyitako olunyiriri oba bweyimba ku nnyimba eza gospel awe ejja kujjula. Ayina kuyimbisa secular, bettanira nnyo ebiri secular than enjiri ey'obwakabaka bwa Katonda. By'owuliriza mwannyinaze, musajja gwe, mwana gwe ow'obuwala ow'obulenzi, biraga obutuukirivu bwa Katonda oba weerimbika bwerimbisi mu Katonda? Enjiri eno ngikugamba nga nange njegamba, bye tulaba, bye tuwuliriza, bye tusoma ku masimu gaffe, ku radio zaffe, ku TV zaffe, ku computers zaffe, biraga obutuukirivu bwa Katonda. Abakolinso ekyokubiri.